abavubuka abiri bakwatiddwa polisi e Kabulengwa nga bano bagambibwa okuba nti baadde batigomya ekyalo kino ne batandika okubabbako ebintu byabwe. Bano basangiddwa mu kifulukwa ky'ennyumba ekisangibwa ku kusozi lw'e Kabulengwa era ng'ekifulukwa kino abavubuka bano babadde bawandikako ebigambo ebitiisatiisa nga kutadde n'okutegeeza nti bo tebalina polisi era ng'ensonga lwaki beenywera enjaga. Majupa kako galabi embera nga beri ya mainja kako kulichimu Zobango kize bokuweru wanako ngogera bakuata bakuata machupa kako nga kubana na mainja kako bafuna na manjo kufuna mainja iba sifula mainja kubati gari uwa na ye echo mkisomuru njiti buli osa badadao natumutege zembere enyumbe yu bajidabiriza mwensula katayada ya kudako kuzimbe na nyumba kujikolachi kujisiba alongose utawa na watu wafu ilawo soke tujibarizibene nyi mbade nyagala bete keza wanti tunoka ambi ya kubi kogerako katale kubi kogerako hivi kogerako doi buku my ID za tu tugende na ye tugende we police let's go mbade wa itachobala kugenakusi baku jewa mbade nizibala babade bakuna nyumba yukona nyesi yukona zimbabu kubuzi za wangamba teka wangamba teka wangamba teka atugambia mbade nizibade pitaone wangamba jango Oluvanyuma polisi efulumiza abavubuka mu kifulukwa kino era ne bakwatibwa nga mu kwewozaako bategeezezza nga bakwatiddwa obwereere era nga osi wano watulagidde omu ku bavubuka asangiddwa mu kifulukwa n'enjaga ng'ali mu kuginywa. Bino byange Abatuuze bategeezezza ng'obubbi obususe mu kitundu kino era ne basaba poliisi okubongera obukuumi. Abubatuusa yakusakidde eggulye lino ku Rabukedde TV1.